Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula ezaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate olwakadde kano ke tulimu ak'okutiisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Osobola obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bw'obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tulina okubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri akakiiko akasukkulumu aka Sseŋŋendo ez'obucwezi. Nsaba tukole ekikoowe ekya bulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya obutamanya era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeeremu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Nyongera okubajjukiza ky'okkiririzaamu ky'ofuna. Jjajja oba kitaffe Kiwanuka yatugambye okusobola okubeera nga buli lunaku tuyogera ebigambo bino wammanga nti w'oba omwoyo ogutali mulungi mu maanyi ag'abajjajjange nkugoba. Bw'obeera omwoyo omulungi mu maanyi ag'abajjajjange nkwaniririza nkwaniriza mu maka gange. Bino w'obyogera mu buliwo bitambula n'omuzimu gwo nga weebase nti kasita ofuna attack mu kiro then omuzimu gwo gubeera guyina entegeera eyo kubanga ye Katonda akuzibwa. Ensonga lwaki omuntu w'afa ebintu by'atamanyi by'abadde tamanyi mu buliwo era n'eri mu bufu abeera tabimanyi paka nga wavuddeyo omuntu n'addamu oba omuzzukulu we n'addamu n'awandiika olugendo lwe. Kati awo we batandika okumukkiriza okugenda mu mystic schools ezitudde mu nsi ey'omunda. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa yeffe akakiiko akassengendo ez'obwacwezi agatudde mu kitangaala kamanyikiddwa nga the Pleiadian Council of Light. Abaagalwa, ssanyu lingi nnyo nnyini ddala okubeera nga tuyogera wamu nammwe mu kadde kano akanyuvu mu kweyubula kwa Ssengendo Natimba. Abaana b'abantu nga we bayimiridde ku biro eby'okukyusibwa okudda mu mitendera egy'eggulu ery'ekitangaala ekyokutaano. Abaagalwa, endaba yammwe ey'ebiro etandise okubeera ng'ewulikika n'okubeera nga mugitambuza n'ogiwuliriza mu ngeri ez'enjawulo. Abaagalwa, mu bbanga eritudde mu butukuvu, mu bbanga n'ebiro, abaagalwa, kirabika nga obudde obudduka ennyo, era nga mulaba nga essaawa, ennaku ne ssabbiiti zidduka nnyo okusinga nga bwe badde muzimanyidde. Abaagalwa, kino kiba kitegeeza nti endabirwamu ey'amayengo eyongezeddwa era ng'eyongera okubeera nga ewambaatirwa Ssengendo Nattimba ku lwa amayengo ag'amakyusa agava mu lulubaale. Amayengo gano ag'amakyusa tegayina kkomo mu ndaba. Naye geebonga bumu wamu n'ebitundutundu eby'Omwana w'omuntu nga gayingira eri entegeera ye n'endaba ye. Ekitangaala kino kitandise okubeera nga kijjako akatambaala konna akabadde kaziba abaana b'abantu okumala ebbanga ddene. Kibasoboseza okusobola okubeera nga balaba amazima gaabwe n'ebyo ebibadde byekwese ensi yaabwe okumala ebbanga eddene. Abaagalwa, buli kimyanso eky'Obwakiwanuka kiteekawo ekisa eri Ssengendo Nattimba ne kiyambako mu kukyusibwa kw'amayengo ag'ebitonde ebigituddemu wamu n'ebyo byonna ebigyetoolodde, era ne kibayamba okusobola okubeera nga mufuna enkulaakulanya mu ntegeera ng'abaana b'abantu ng'abaawamu. Abaagalwa, kano kaseera kanyuvu ak'okubeera nga musalawo. Okusalawo okubeera nga muwambaatira oba okuguguba amayengo gano eri buli kinnoomu nga kulina kubeera kusalawo kwo nga ggwe omuntu. Kitegera, kino kiva ku ggwe. Kiva ku ggwe okubeera nga weggulirawo eri amayengo ago ag'amakyusa okuva mu lulubaale oba okugagaana. Eri abo bonna abasazeewo okuwambaatira n'okweggulirawo amayengo ago, bayerudde ekkubo eryo erikkaanya wamu n'ekitangaala era ne libayamba okusobola okubeera nga muyimusibwa ne mubeera bumu wamu n'amayengo aga lubaale oba universe ensukkulumu mu butonzi. Era abo bonna abaguguba bajja kusanga ebisoomooza mu bulamu bwabwe. Kino kitandike okubeera nga kireeta enkyukakyuka mu nsi yaabwe era kibasoboseze okusobola okubeera nga basenvula olugendo lwabwe nga bwe baaluteekateeka. Abaagalwa, nga newankubadde Ssengendo Nattimba n'abagituddemu abaagalwa bayita mu mayengo ag'obwa Ssewaswa oba gye muyita Phantom Belt, abaagalwa, waliwo enkyukakyuka nnyingi nnyo nnyini ddala eyeeyongera okubeera nga yeeyabuluza eri ensi eno nga newankubadde nti buli newankubadde si buli kinnoomuntu agiwuliriza, naye emmunyeenye ne sseŋŋendo zennyini ziri kubeera nga zibakwasizaako mu mazina gano ag'obutonzi wamu nammwe. Kya muwendo nnyo nnyini ddala okusobola okubeera nga mufuna entegeera ku kittavvu ekiri busukka kkubo wa Sseŋŋendo Nattimba. Enjuba yammwe eyo emmunyeenye ebawa obulamu eri ku nnamuziga ya solar system yammwe abaagalwa eri kuyita mu nkyukakyuka ez'enjawulo ku lw'amayimusibwa n'okweyubula kwa sseŋŋendo eno abaagalwa. Obwakiwanuka obutudde ku sseŋŋendo eno buli kuzina bumu wamu n'amayengo ag'obutonzi ago agayita mu kifo eky'obwa Ssewaswa oba kye muyita Phantom Belt mu Nnyanyembe buli luvannyuma wa 10,000 nga musemberera enjuba eya taata wammwe emmunyeenye Kaliisa oba gye muyita Alician Star mu Lunyanyembe. Abaagalwa, kino kikosa buli kintu era na buli kitonde kyonna mu solar system yammwe oba mu bbanga mwe muba mutudde. Kitegera abaagalwa, kino tuyagala tubategeere nti kino tekikosa baana b'abantu bokka, naye kikosa n'ebitonde byonna ebirala ebitudde mu bbanga mwe mutudde erya solar system. Kitegera nga bwe muyita mu kittavu eky'enkyukakyuka ezigenda mu maaso, Ssengendo Nattimba si ye yekka agenda mu maaso mu kubeera ng'akyusibwa mu butonzi. Olugendo nga muyita mu bbanga ery'obwa Ssewaswa oba Phantom abaagalwa, buli kiseera muluyitamu buli luvannyuma lw'emyaka 2. Kino kiyambako okuyimusa Ssengendo Nattimba n'abantu baayo basobole okubeera nga bayimusibwa ku mutendera ogwa waggulu nga we mweteekateeka okusobola okubeera nga mulinnya ku mutendera ogw'eggulu eryokutaano. Abaagalwa, Ssengendo Nattimba okubeera nga ali wala ne taata wammwe Kaliisa oba Arishion star. Abaagalwa, kino kibareetera okubeera nga temufuna buyambi, naye buli wamusemberera kibayamba okusobola okubeera nga mufuna amayengo ag'eggulu eryokutaano. Kino kiyambyeko nnyo nnyini ddala Ssengendo Natimba okubeera nga atambulira kati mu ggulu eryokuna, era nga omulimu ogw'omusingi ogumutwala ku mutendera ogw'eggulu eryokutaano omwagalwa gulukiddwa. Mu byayita byammwe byonna, Ssengendo Natimba azze atambula ng'ayingira mu ggulu eryokuna n'adda ne mu ggulu eryokusatu buli luvannyuma lwa 1,000 mu 1,000. Naye kati muli ku bendobendo ery'enkyukakyuka etabeerangawo ku Ssengendo Natimba, nga muyingira eggulu ery'omwayiro ogwokutaano eryo eriruŋŋamizibwa obutukuvu obwa Kitaffe Tonda omusukkulumu. Abagalwa, ekiruubirirwa kyekiruubirirwa kwe kubeera nga obutukuvu bwalayira okuyimusa Ssengendo Natimba n'abantu baayo okuva mu ttosi ery'amayengo aga wansi, kibasoboseze okusobola okubeera nga bafuna mambya asaze omuggya anaabayongera ku lugendo lwabwe olw'amayimusibwa okudda mu kitangaala n'entegeera eya waggulu. Abaagalwa, kano kaseera ka muwendo nnyo, era nga kino kye bayita okununula kw'abaana b'abantu okuva mu lutuula olw'amagye ag'ekizikiza agazze gatuula ku nfeete ku kwekuyubula kw'omwoyo kw'abaana b'abantu. Abaagalwa, kya muwendo nnyo okusobola okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku mayengo ago ageeyongera okubeera nga gayimusibwa oba nga geeyongera okubeera nga gateekawo okuyimusibwa okuva ku mutendera egya waggulu, kisoboseze ggwe ng'omuntu okubeera nga naye naawe nga obeera bumu wamu n'omutendera ogw'amayengo ago. Abaagalwa, ky'olina okubeera nga okola kwe kuwambaatira n'okukkiriza amayengo ago n'okweggulirawo wamu n'ebirungo eby'amayengo gano ag'okwagala, ekisa, omukisa, n'okubeera nga otambulira mu bumu, n'okubeera nga oteekawo enkyukakyuka ez'omuggundu ezeeyongera okubeera nga zinaaza n'okulongoosa Ssengendo Natimba. Tubaagala nnyo nnyini ddala. Yeffe akakiiko aka Ssengendo ez'obuchwezi mu kitangaala. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.